Halo. Musumba, Mukama yeebazibwe. Bannange, webale kunkwata, nsanyusa okuyitamu. Gwe gusoose? Nwanyi. Gwe gusoose? Si gwe gusoose, musumba, naye badde ndaajana. Eddakiika 2. Mukama yeebale kukuuma. Amiina, amiina. Webale munnaye kusaba pulezidenti waffe bambi n'awona enjega eyo eyabaddewo. Kitiibwa kya Mukama. Amiina. Kati pasita, mbadde njagala kukuwa bujulizi obulala ku Besigye. Bannange, Besigye namwagala, bannaye, famire yaffe yamwagala, nga taata waffe be bamu bano ba campaigning managers kuli okulonda okwasooka. 21. Kati munnange Besi, yali 21. Eh, kaakati munnange pasita, okumanya ngaoyo omusajja muyaaye ate tebali ku mazima, wabula batuzanyira ku mitwe, era bannaye mwebale kubajjayo. Kati pasita munnange, omusajja oyo yali ayiseemu ebyaddala. Bataata ne bakuba n'amasimu mu bitundu ebimu nga ddala ddala Besigye ayiseemu. Besigye n'ajja n'abatuuza n'abagamba, ekinaava mu bululu kyonna mugende n'ekyo. Era taata wange, nze njogera amazima gennyini, taata wange buli omu yagenda abawa obukadde butaano butaano. Taata wange yajja ayebye n'agamba, "Nvudde mu byobufuzi." Pasita, njagala kukubulira amazima, nange lwe nnakoma okulonda, ate nga gwe gwali gusoose okulonda, naye Besigye tabangako mutuufu n'omulundi n'ogumu. Buli omu yamusimba obukadde 5 n'abagamba musirike. Taata wange yajula n'okwoza ku mmunye nga musajja. Yagamba, "Nvudde ku byobufuzi, baana bange, gwe ndiraba yeesimbyewo oba akoze eki kyonna, ŋŋenda muzaalukuka." Besigye musajja mubi nnyo nnyo nnyo. Twayagala enkyukakyuka, naye siba amazima. Ekyo obujulizi mbuyina, sigamba mbu nsaliriza, naye kyali mu nju eyaffe. Taata n'atugobesa ki ebyobufuzi mu nju, n'akuwulira mbu olina gw'owagira. Mukama yeebazibwe. Pasita, nze nkomyawo, naye nga ge mazima, siina kye nnimbye. Abo abantu tetwayina byabufuzi mbu opposition, tubadde ku muzannyo. Era pulezidenti waffe webale kujja. Eh. Tweyanziza nnyabo. Mukama yeebaze, pasita. Ngenda kujja.